Basebani banyabo, good morning. Mwebali kuziika kyali waffe Julie Isma, buli yazejjo abayimbi, bloggers, tiktokers, the whole of Uganda. Okuziika kwa Julie kwabadde kwa kitiibwa nga we yali akwagala era abantu mwamulaze omukwano. People from all parties came to bury Julie. Doesn't matter whether they put on red, yellow, blue, green, buli omu yaziise Isma. Ekyo kyabadde kikulaga kiri obulamu bwa Isma. Isma abadde ayagala abantu bonna. Muve ku bino byabadde nga ajja mu kamera, oluusi n'ayogera media, Isma deep down nga wava ku kamera nga fe abamumanyi abadde tasosola mu bantu, abadde ayagala abantu. He was a very good guy. Ate nga bw'oba mukwano gwa Isma y'omuntu ayinza okukuyirawo omubiri, okitegeera. Isma abadde ayisa bulungi, Isma abadde awa abantu respect. You get. So fe abamumanyiiko bakwano be nga nze Isma, it's going to kigenda try to bang at ddene nnyo okuhealing. Jo wema njagala nnyo omuntu nga bamuziika, it hits me that most times I break down. Naye ntya nnyo we si breaking it down, kitegeeza nti maaso awo depression egenda bira. Kati nga leero nkedde kinkeddemu nkirowoozaako nti blood wange wanakera nimukubirako ne tusekamu nti blood wange taliiwo, kitegeera. That's one person I knew who would defend me with his life. Kitegeera. Abantu bonna Isma be yasobyanga mulamu mumusonyiwe, badde nsaba ekisonyiwo bambi mumusonyiwe because he was a very good person. Muve ku bino byemwamulabanga kuzi live. Fe abali bamumanyi in real life, he was a good person. Julie always smiling, ayagala abantu. Okitegeera. Ate singa mwenna mwawulira ku mboozi Isma ze yanyumyanga tali ku kamera ebyo bya live, mwandibadde mumwagala ate nannyo because ate he was he had realistic conversations outside the camera. Kufa abantu abatuddeko naye, like we would sit down one-on-one with him and you have very realistic conversations. Nina ni propaganda gwe nalabye wano, waliwo abantu abatandise propaganda abamu because baagala likes, bapininga down omwana oyo Waswa driver wa Isma. Waswa avugidde Isma banga ddene, Isma alina ba driver babiri. These guys would all give their life for Isma. So please stop that funny propaganda of accusing Waswa and everything. Waswa y'omuntu yavuga Isma n'amuza okusako mwenda akukumiwa. Abaana babadde tebakolera bukolezi Isma, but they have been abadde nga muganda waabwe, engeri gy'abadde abaagala engeri yemu gye babadde bamwagala. Alina badriver be babiri, buli omu abamanyi. Waliwo gayo omulala ne Waswa, nze singa kumanya Waswa kozi Waswa atuvuze emirundi mingi. So nalina wano abantu be nalabye because of their funny things, mwagala just like si nakukola ki, mulimu kukomerera Waswa, musimanya yabadde mu lukwe babiki, okitegeera. At this moment byonna tebitugasa because we lost our friend. Nimwe temumanyi Waswa ngeri gy'abadde ayagala Isma, ng'ovudde nti abadde mukama we n'engeri gy'abadde amwagala. So kiruma nnyo, kitegeera, kiruma nnyo. Death is inevitable, nobody knows. You all asking yourself how Waswa survived. Mubaddeko awo mumanyi abantu ababadde mu bubenje, nimufiiramu 8 ne kusurvivingako omu. So n'oyo omu yabeera aplotinze akabenje. Let us be human, guys. Let us be human. Let us think. Bambi omuvubuka oyo Waswa ayagala Isma. Fa ababeera kumpi ne Isma, genda obuze kakalaamu, buuzo bakasuku, buuzo omuntu yenna. Waswa abadde nga abeera ne mukama we ng'ataamwagala nnyo. He would never betray his boss. Amwagala nnyo kuba baava ne level ya boss ba Luganda. Isma bwatu babadde ayisanga abaana abamukolera. Anyway, mwebali kusa kitiibwa mujaja ekuli, mwebali kumuzika, mwebali kumwagala bannayuganda. Kyensaba bloggers, keep the Isma legacy moving on.
Isma alisomo kululu ogwakabi mu blogging. Isma yakyusa game ya blogging. Isma yakyusa how you people have been doing work. Like era muviiriddwako omuntu munene nnyo abadde nga bawa content, you YouTubers, bloggers, mukimanyi nnyo. Ne ku TikTok wano Isma abadde atuwa content because his videos were flying all over TikTok. So bafani ba Isma n'abo abadde bamwagala, Mukama abagumye. Isma muganda wange wumula mirembe, we shall always remember you. Mukama abakuume.